Olwaira enteekateeka y'okujjukira abajulizi ba Uganda abeewaayo okufiirira eddiini lyekomekkerezeddwa wali ku bigwa by'abajulizi Namugongo. Era emikolo gino gyetabiddwako enkuyanja y'abalamazi okuva mu Uganda ne mu mawanga gatulinaanye okuli Kenya, Tanzania n'amalala. Eby'okwerinda bibadde egguluggulu okwetooloola ebiggwa byombi okuli eky'Abakatuliki n'eky'Abakristaayo, nga poliisi badde eyambibwako ebitongole by'ebyokwerinda ebirala okubadde UPDF, SFC n'abalala okulaba nga tewali atataganya kusaba kuno. Zibadde ziwera ssaawa emu ey'okumakya ab'ebyokwerinda babadde basazeeko dda amakubo gonna agagenda ku bigwa by'abajulizi Namugongo, era abalamazi babakoledde ekkubo limu mwe babadde bayita okuyingira munda wakati mu byokwerinda eby'amaanyi. Mu kiseera kye kimu ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwa mu ggye likumi omukulembeze w'eggwanga era SFC be babadde bakulembeddemu okwekebejja abalamazi naddala abo abadde bayingira munda, era ebintu omubadde ensawo obedde basooka biteeka bbali olwo ne babeekebejja. Ebyuma ebikozesebwa mu kuketta nabyo bibaddewo mu bungi okuli eby'omu bbanga bemukettira wala n'ebirala okulaba nga tewabaawo mbeera yonna. Abasirikale okubadde ab'amagye, abapoliisi n'abalala obedda bayiibwa mu bungi. Ekkuumiro lya poliisi eritambula nalyo obedda liri bulindaala okuggalira oyo yenna obedda aleetebwa nga yeenyigidde mu bumenyi bw'amateeka. Poliisi etegeeza nti ekutte abantu abasubi mu 3 beesanze nga bamenya amateeka. Ezo nga zibaddemu obubbi obw'enjawulo omuli okubba amasimu, engoye, nga kwotadde ne laptop. Waliwo abamu abazze ne laptops, so twakafunayo cases ng'ezo. Era wano ku kigo kye kimu waliwo abaana 8 abaakazuulwa nga babuze ttiimu zaffe ez'enjawulo eza poliisi eziri mu kulawuna, era nga bali ku ttenti yaffe eya Child and Family. Ng'oggyeko ekyo tulina abaana balala 2 abakyabuze be tukyali mu kunoonya ne bwe banaabalabise tujja bba tutegeeza bazadde baabwe. Mu ngeri y'emera tuli mu kuyisa ebirango wano ku kigo kye kimu eri nga tukwataganye na administration wano okulaba nti nno muzadde yenna alina omwana abuze akebereko ku ttenti yaffe ya Child and Family era ng'eri kumpi nnyo naawe woofulumira ku kigo. Oweesigira alabudde balina ekirowoozo ky'okunyaggula abalamazi mu budde obw'ekiro enti beerimba. Tulina poliisi eya bulijjo, tulina poliisi ezisobola okuddukirira amangu wabeerawo embeera eguddewo yonna ng'ey'obutujju obw'omuliro omuli counter terrorism. Tulina poliisi ezikiza omuliro, tulina abaganda baffe okuva mu UPDF n'ebitongole byabwe byonna ebiri mu UPDF okuba nti no biri wano, okuba nti no tulaba nti olunaku lugenda bulungi, olunaku olwaleero. Embeera by'okwerinda bwetyo bibadde olwaleero mu kulamaga, wabula nga poliisi bwetutegeezezza esobodde okukwata abavubuka 34 wano babadde bazze kukolera mu nsawo za bannaabwe. Kankwasa munayi Faida Nakaiza atala kunnyonnyola ebyobulamu nga bitambudde mu kulamaga kuno. Nze Posiano Mukiibi wane Namugongo. Kale webale nnyo Posiano Mukiibi nga tetunaba kugenda wa Faida Nakaiza, webale kwekumira ku BBS Terefayina. Eyo terefayina eyaffe ey'Obwakabaka bwa Buganda. Mawulire Gambuuze g'okyalaba. Tugenda kuwummulamu tukomewo ne Faida Nakaiza atubulire nga ebibadde